Baganda bange kyenjagala mumpulirize bulungi. Mbagambye in the very first place. Temuwulirangako kyagulanyi nga bamutwala. N'agamba nsaba Kayihura. Nsabani anyambe. Nammwe be basibye. Mwe ba Edimutwe ba basibanga wano. Mwe ba Nubyaliri baali ba basibye. Naye nga bemuva mu kkomera, bemuva muddayo mwogera ebigambo byammwe. Temwa justifying ko Mao. Mao bannanga alina pulaani. Orede kibiina kyaffe kiri inflicted. Orede kibiina kyaffe mukiraba kiri inflicted. Kati Sewanyana. Sewanyana ne Segirinya bagenda kubata bayinza okubeera compromised. Kati bye batandise oku Segirinya, what do you think Mao can do for you? Mao kiki kyayinza okukolera? Mu kifo kye wandibadde ogamba nti njagala ekkooti taking its cause. All along obadde toyimbangako Mao. Naye Mao atandise okujja mu equation. Ng'ate Mao ffe tumumanyiiko kyakola ki? Mao tumumanyi enkweze engeza ze nazo. Wano mwalabye Nabbanja kye yakoze gundi waffe gwe twabadde tulina. Oli yagambye Musimaya yagenze wa Kabaka n'amukolaki. Nabbanja bwe yagambye nti bagenda kuvuba buli omu. Era mwemwenna aba Noop, mwemwenna aba Foot Soldiers, njagala olutalo luno lwe tulimu. It goes direct to the president. Fe wano tetuli want we are going to vote. Era omuntu abaletera bisitole by'okuvootinga. Simanya bisitole byaki, simanya bisitole byaki. Fe tuliwo okujjako Museveni. Anataka hataki. Wamuchitegera. Segirinya mbadde nkusaba, don't ever pronounce Mao's name again. Toddangamu kuyisa linnya lya Mao mu kamwa ko. Tokiddangamu Honorable Segirinya. Okimanyi bano abasajja baakutrapinga. Okimanyi lwaki baakusiba. Nali naawe nga njogera naawe ng'okyali e Netherlands wano ne nkugamba Honorable Segirinya ebintu bikyamu. N'ongamba abantu bano ojja kubakola ki. Segirinya genda olabe lukwaga akubaddeko akasajja. Because wagana abantu ba FDC bakubaddeko akasajja. Because Lukwago ye yakuwanga sente n'okuba ku CBS nga bali mu ebyo biparlamenti byabwe, simanya biparlamenti byani. FDC ekubaddeko akasajja. So Segirinya, njagala mwenna abagenda okulaba Segirinya mu mugambe kojja omugezi akugambye. Bw'anaawulira erinnya erye lya kojja omugezi, ajja kubeera nga acknowledging ekintu kye mugamba. Because nvudde ne Segirinya wala mu politics. Segirinya nswaziza nnyo olwaleero. Nze kojja omugezi bwe nkeera ku makya ne bansiba. Ne bankwatira every siina muntu gwali jimu gwe nnyinza kutaaja nti jangu nyambe. La. Era bannange muŋŋambire Segirinya mu abagenda ekitali omulaba. Because ntegeddeko nti bamupostpone nze paka September. Oweekitiibwa president oli ku video kuno ndaba. Gamba Segirinya. Gamba tebaddamu. Kubanga baagala ku justifying a move yaabwe. Ng'ate move ya gundi. Move ya Mao. Kwe kujja okukwata buli muntu yenna yenna ali weak. Ndowooza baganda bange muntegere. Bannange ekkomera B. Ekkomera naddala ekkomera lya Uganda B nnyo. Naye bannange Mao pulaani gy'aliko. Pulaani y'amaanyi nnyo. Therefore, we have to continue to be vigilant. Tuyina okusigala ku mulamwa gwaffe. Segirinya omulamwa gwakusibye ogumanyi. Omulamwa gwakusiba baakuwaayiriza ebijambiya ebitaali nayo. Wamukitegeera. So baganda bange bwe babakwata. Museveni yamanyi bwabe. Ekintu kino kinnumye nnyo. Okubeera nga Honorable Segirinya ojja n'oyogera erinnya lya Mao. Mbu Mao atuyambe. Jo juzi wano twalabye maama wa atudde ne Mao. Mao sitani, munju ya sitani bannange baliamu. So, baganda bange,
mwetereze. Allan Sewanyana okimanyi magogo yakulinako akasajja. Nemugenda ate nemugwa mu trap z'abantu bano. Allan Sewanyana okimanyi magogo ngabe wamugamba Sewanyana bya FIFA bimwali mugulubana nabyo. Magogo akyakulinako akasajja. Kakati mwe mujegerera nti no Sewanyana mawa abayambe mawa abayambe. I don't understand what language you are speaking. Wamukitegeere mukiwulirize bulungi bannange ekintu kino ekyaho nalibo Sewanyana okujja wano n'afuula Mao mezaya. Mao kati agenda kulabikanga mezaya kubanga kati bwe bamala kino ekyawa Sewanyana ne gundi bagenda kugenda baana ba Nuupu. Mu baana ba Nuupu bwe basiba Mao agambe nti yabatadde 1-2-3 baba paredinge mbu babakoze ki nga kati bwe baparedinze owerukungiri mbu simanya avudde mu Nuupu. This is their aim and objective. This is their aim and objective. So, honalebo Sewanyana, honalebo Segirinya, muve ku Mao. Mumufukire daladala nte mumulabangako. Awo sagala kuvawo, sagala kuwangalawo, echo nchibagambi.